Nkwagala. Okakasa. Sisobola nakugatika. Sisobola kwenda. Sisobola kuzaala bbali. Naye nkwagala. Ola mwami. Onjagala. Nkwagala nnyo. Nkubuulire nange sisobola. Ma, taata, nimbasanga nga muli aba? Babiri. Mutabani, onkanze kiki? Nina ensonga. Omwana nina ensonga. Ensonga? Eri gye nakugambako. Mukyala, temuntunda, ndaba mwekuba obwama. Nedda mwana. Mwana wange. Wagambye yeetuukidde. Otuuse. Taata muyitire mu nsonga. Mwana. Omwana ono alina ensonga z'agala. Mutabani, wendi, maama wo waali, nawe wooli yanjula ensonga. Muzeeyi, ngenda kuwasa. Ngenda kuwasa. Mutabani, nkulaba okuze baaba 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 baaba. Ogenda kuwasa. Amawulire malungi nnyo. Mbadde ŋŋamba ettalange lyange likuze liri mu kyalo eritayogera. Naye kambuuze, muwala ki oyo gw'ogenda okuwasa era wa famire ki? Famire eno nnungi. Tukuze naye, tusomye naye, muwala mulungi. Muwala mulungi. Muto. Mukyala, omwana gw'agenda okuwasa omumanyi? Muwala mulungi. Muwala y'ani? Lydia. Eki? Lydia. Lydia? Lydia bangi, Lydia ki oyo? Oba oli mukwano gwe nnyo. Wali wali wammanga ng'okkirira ku luzzi. Okkirira ku luzzi wamuzeeyi Ssebbowa. Oli mukwano gwe nnyo wa kapikipiki. Wamuzeeyi Ssebbowa. Nze mwana mulungi alina empisa. Oyo nange nze namusanze. Mutabani, omuwala oyo saagala omuwase talina mpisa. Omuwala Kiki mwana? Talina mpisa. Kale ajja muwasa. Nnyabo, ŋŋambye tajja muwasa. Ajja muwasa. Nkugambye ajja muwasa. Nze nannyini maka gano. Njagala ompe ensonga. Lwaki tamuwasa? Oyo omuwala muganda wo mwannyoko. Mwannyina atya? Namuzaala ku mulirwano. Eki? Gwazaala omwana oyo? Mwana wange kamala. Oyo omuwala ogenda muwasa. Kubanga n'oyo agamba si ya kitaawe akubaana. Eki?